Yes, banange mugamba mutya kansubire muli bulungi. Olunaku lweggulo saasobodde kukola vidiyo yonna olw'ensonga ze nabadde nazo wali eri ku mazaalibwa gange nga tugezaako okuwa abantu ebintu kwe twabadde namuŋŋoona awo. Naye kansubire mwenna muli bulungi olunaku lubatambulidde bulungi. Ennaku z'omwezi leero 3 omwezi ogw'omukaaga ate omwaka 2024. Nebaza buli kinnoomu yenna eyasobodde okumbeererawo ku birthday yange n'abeerako ne support jampa okubeera nga tutwalira abantu abo ebintu kye mwakoze ky'amaanyi nnyo tekiddizikikawo simanyi kyenyinza kubasasula naye nga mwebale mwebalire nnyo bantu bange. Kale emboozi yennyini endeese olunaku olwaleero y'emboozi eyabadde wali eri Nakivubo Stadium Ham Amis Kigundu Stadium Nakivubo awo Kampala awo wennyini mu Central awo. Ebintu bingi nnyo ebivuddeyo nga byogerwa naye era nga bw'omanyi nti Music General mu Uganda twasigaza omuyimbi ogu omu yekka ye Alien Skin kati endongo yagifuga. Bw'aba takoze mawulire endongo temubaamu ssanyu yalina okukola amawulire. Bintu bingi bivuddeyo ne byogerwa. Actually ekivulu ekira saakiriiko olw'ensonga waliwo munnaffe omu eyali afiiriddwa ne tugenda wali eri okumuziikirako eggayaaza. Nebaza abaasobola okwerekereza nabo ne bajja mwebali mwakola ekintu ky'amaanyi. Naye nga tuzzeeyo ku nsonga eyo Alien Skin yayongedde okulaga amaanyi nti ye muyimbi kati era ye muyimbi wa generation eno yafuga. Tulina okukkiriza wakuba abantu bangi bagezaako okukirwanyisa but despite the fact ekintu kya Alien Skin kino ayina waakijje ate ayina waakituusizza. Abayimbi balina otandika okukiri kugunayizinga bu vidiyo obwolaba obutambula Alien Skin yabadde agezaako okubuuza ku bantu be yasanzeewo buli muyimbi buli serebu yenna buli muyimbi yagezezaako okugenzaako okusobola okulaba nga amubuuza. Kino nno kyandibadde kyakulabirako eri abantu bangi naye abamu babijjamu bukyayi. Ngenda kwogerako ku nsonga y'olutalo olwabaddewo nga bwe mwalabye naye before that njagala olabe abayimbi bano engeri gye bamurisiivinzeemu with a lot of respect ne bamubuuza ne bamusiima ne boogera of course ebigambo ebimu oyinza okuba tobiwulira but abayimbi bano okuli Epasi okuli Ziza Bafana Vampino Wininwaj famire ya Sali Bebe Cool obalabyeko Alpha n'abayimbi abalala bangi Fefe Busi abayimbi abalala bangi nnyo sisobola kumalayo list kuba baadde bangi nnyo abagenze nga babuuziganyako ne Alien Skin ye yabasanze mu kifo era ng'okukulaga omuntu ayina empisa a respecting abayimbi banne yasobodde okugenda nga babuuza Nina Rose yasobodde okugenda nga babuuza one by one nga bw'osobola okuba ng'okiraba ebyo byabadde backa stage nga tannaba kujja ku stage. Wenjagadde tutandikire osobole okutegeera who is Alien Skin omutima gw'omulungi abantu abamu lwaki tebamwagala. Walo ne ka video akabaddewo nga katambula tugenda kuba tukatunuulira mu maaso awo naye kino Alien Skin kye yakoze kikulaga one is a down to earth person. Ekyokubiri bw'oba tomulumba takulinaako buzibu yadde n'omundi n'ogu n'ogumu but the problem wejjira abantu bano okwagala bo okulumba Alien Skin ate bo ne balowooza mbu talina kwerwanako talina kwedifendinga alina kusirika busirisi buli kaseera bamunyigire wansi. That is the only problem wana abantu abamu we batategeerera kyovola ba wabaddewo n'okulwanagana eri omuvubuka oyo omulala oyo olinnya lye ndyerabiddemukko naye nja kulibagamba maaso awo omuvubuka oyo wabaddewo obutakkaanya nga mwasobodde okubeera nga mukiraba but njagala osooka olabe lwaki Alien Skin bali yagenze nga ababuuza omu ku omu abarespectinga because bayimbi banne bali mu bizinensi emu bonna batunuulidde omugaati gumu gw'abafaani bonna kwe balina okuliira abagenda okuwagira abantu bano tebagenda kuva Juba tebagenda kuva Nairobi tebagenda kuva Gogoma tebagenda kuva Kinshasa bagenda kuva wano Uganda mu Kampala Mbalala Busia Fort Potro Jinja Kasese Mpigi Wakiso be bantu abatunuuliddwa okubeera nga bawagira abayimbi bano ab'e Uganda bonna nga tewali okweyawulamu be bantu be balaba mu bajja okubalaba mu bivulu byabwe
bebajja okubawagira kyovola bane mu show eno abantu ababaddeyo babadde bava mu different parts of Uganda abavudde Jinja abavudde Mukono abavudde Rugazi abavudde Fort Potro abavudde mu Central wano abavudde Wakiso bonna basobodde okujja okulaba nga babeerawo ng'abajulizi ng'ekisaawo kino kiggulwawo. Kino kikulaga nti akatale k'endongo konna kavuganyizibwa abantu bebamu, abayimbi bebamu, balwanira fan base yemu. Kitegeeza tewalina kubeerawo bukuubagano bwonna. Alien Skin yagezaako okulaga agenda abuuza ku bayimbi bano bonna. Bonna, one by one. Era nalaba reply, body language, osobola okuzisoma. Nolaba, how they have responded. Bamu greetinga with respect. If you give respect, expect respect back. But abamu bagala respect, but they don't return that respect back to others. Njagala olabe ne kavidi ya kukawo palaso, na ye yabaddeyo, era yabadde ayitawo. Of course nga agenda bibye, tewali amuyina ko buzibu. Era olaba timu eya Alien Skin yabaddeyo kwa kiba. Ngeraba bulungi buli kimwe kyabadde kigenda maaso. Omukulu najja n'agenda bibye tewali buzibu bwonna ne muganda we wuyo wizo omulabe era amuvaako emabega. Ne bagenda peacefully tewali yabakutteko. The only problem eri wamu singa Alien Skin obeera ng'obadde ojja omuvuma takumanyi takulabangako. Omuvuma osiba omwogererako bubi osiba omuwalana omutaddeko obukyayi bwonna. Negwo yagala bwakusanga era kusimayiringire. Ye muvubuka oli gwe walabye oyo eyakubiddwa omu ku bakanyama ba Alien Skin. Agenda akyokooza entalo, agenda avuma buli muntu, tawa respect ku muntu yenna, wabula ye n'alowooza we bamusanga balina kuteeka ku kasuga kooti ako okubeera nga bamuspicinga, bamumasaajinga, bamwebaza, webale kuvuma muyimbi waffe eryo tabrand. Gwe ki ekikulowoozesa nti balina kukusiima busiimi na kukuselebratinga? Why? Otta brand, zimba erinnya, leeta maama wo mu ndongo oba leeta taata wo, otandika okumwabyuzinga. Alien Skin bwe yali tannaba kujja mu ndongo mwali mwogera kwani? Mwali muvumaani? Be mwali muvuma nga Alien Skin tannaba kujja mu ndongo, lwaki temukyabavuma? Era lwaki muvuma Alien Skin ate gwe mulowooza nti yagwa takyali ku market? Lwaki gwe muvuma? Lwaki yabadde omukubagaddewo ekivvulu kino? Why? Gwe bw'ogamba nti yagwa. Because ya, n'omugagga wuyo ya mu meetings, ya meetings omugagga, omugagga Kiggundu ne boogeramu awo, waliwo abadde baagala okuteekawo embeera. Waliwo abadde baagala okuteekawo embeera ey'amaanyi. Era nga tebaagala Alien Skin ya performing. Ne beerabira nti ate ye n'omugagga ba mukwano bafuuka nga ba Luganda. But era olaba waliwo era nja kukola video part 2 nkubuulire ensonga lwaki ebyuma byakyankalenye nga Alien Skin ali ku stage. Waliwo ababadde baagala okubeera nga bateekawo embeera ey'okulabisa. Nja kubyogera, waliwo ensonga endala era ka video ako nja kakola kuba story sinza jimalawo yonna. Wadde mbadde nkusiigira ekifaananyi ekyabadde backstage nga sinaba na kukutwala ku stage. Katutuddeko ku nsonga y'abawagizi abaana abafangoni abaze ne balaga okwagala okw'amaanyi ng'olaba bendera eza fangoni zezeewuuba zokka ze ziri mu bbanga. Bendera eza fango n'ebifaananyi ebya Alien Skin nga byebiragibwa byokka wali ku kamera. Kati kino kiruma abantu bangi abatayagala Alien Skin, nakugamba nti abamu obusungu bwabwe buli munda tebasobola kubufulumya because bawulira public egenda ku responding etya nti na waludde mu industry owala n'omwana eyakajja kati bakisirikira. Either ne batuma omubaka avume bo ne badde ebbali ne basirika kati bwajja ne basimayiringa bwavaawo ne banyiiga abo nabo gye bali. Naye abaana bafango ninjagala okubeebaza olwa solidarity eyo n'ekintu kye mwakoze olunaku olw'omukaaga. Kyabadde kya buzira, kyabadde kya maanyi, mwayongedde okusitula Alien Skin ne mumuteekako ku level endala
Nti abayimbi babaddeyo bangi naye ng'onoonya n'omuyimbi n'omuwagiza ayambadde t-shirt y'omuyimbi kale n'akubula okuleka aba alien skin. Ebipande ng'abaana babikutte balaga ono ye muyimbi waffe, ono ye alien skin waffe. Alien skin weebale nnyo era okwagala abaana bo n'obalaga nti w'oli ku lwabwe n'obarecognizing ngabo nga buli kaseera omuntu akwagala kyanguirwa mangu nawe okumusasula okwagala. Ky'ova olaba abaana bano bafiira nnyo ku alien skin, bakeerayo basasula transport, basasula tiketi, bayiriisa ne batuula ne bawanika ebipande ne bawanika bendera mu bbanga paka omuyimbi lwe yalinnya ku stage neowulira vibe. Kati video eneddako tujja kutunuulira ensonga lwaki alien skin akyafuga industry eya music eya generation yeno, ensonga eyokubiri lwaki ebyuma byavaako nga alien skin ayimba ne babikyankalanya era neyabikyankalanya tumumanyi, ogenda kumulaba mu video part 2. Era ne ka video akalala nkuletera abantu abeekwese mu Bobby Wine, Mr. Kyagulanyi nga balwanisa alien skin nga kye batagetinga abawagizi ba alien skin because bakimanyi bw'oyogera ku alien skin ba overreacting tebaba na control bo balumba bulumbi nga kye baagala mulumbe Kyagulanyi ebiseera eby'okumalanga tu promoting music wa alien skin mu bimalenga muli mu ntalo abo na babantu weebali. Njja kuleetera ne ka video njja kazanya ojja kawulira otegeere message eyo jengeza kukugamba ukingize mu bwongo naye gamba kuli sawe mwenna ababaddeyo Timo Fangon Timo Alien Skin mwebale nnyo kubanga ekintu kino mwaki wanise ku level endala. Alien Skin mwebale nayo kubeera nga abantu bano toba disappoint zo bakubidde ddala omuziki n'okola ekyo kyennyini nyini abawagizi bo kye bakusuubiramu. Mwebale nnyo mbagala nnyo bantu bange mukama abankuumire tukwatagane mu video eneddako. Blessings.